Yes, butereevu tukwaniriza nate gwe munaffe atulaba butereevu nnyo. Eno Our Story TV, of course tubeera ne bannaffe aba Uganda ey'enkya. Yes, tubeera ffenna bwetyo mu kaseera kano kennyini nga bulijjo omulangira Kalema ge gange. Bingi bigenze mu maaso nga byogerwa wana wali ebiri mu mawulire. Tuli mu struggle, tuli mu struggle, like abantu bakyali mu struggle. Struggle eringa eyawonna, eringa eyaggwa edda. Buli kati yaddayo ku lubimbi lwe, abagenda okulima baddayo mu kulima, bakola ki, naye ate ekintu maybe kyebali bayogera bali tebakitegeera. Struggle kyebayita struggle, struggle ebeera continuous. So unless nobeera mu buyinza, by the way, obeera mu struggle. Oyinza okugamba nti njagala struggle simala kutuuka ku kino, naye oba tunakituukako, struggle erina okuba nga eri continuous, ene continuous. Kati aba NUP baganda bange, basinga obungi kati ensi eri mu kwebuuza, by the way, bali luddawa, bali luddawa? Omwana agenda n'abakuba lumu eggulire awo naga nti baalya, aba NUP baalya. Sometimes woba olidde, omuntu waalya mu Buganda tayogera, kubanga jjukira tetwogera nga ennyama oba ettooke liri mu kamwa. Era omuntu yenna ayogera mu Buganda, alya mu Buganda tayogera. Kati aba NUP balina okubuulira ensi either bali mu kulya, baalya, bakkuse, kubanga omuntu enjala gweruma ebyaddala yoyo abeera mu struggle. Omuntu ng'ali mu struggle, enjala ebeera emuluma, aba alaga zero ey'okwagala ekintu kyennyini nnyini. Naye kasoosirika bapa nga bamanya nti oyaka muganda, aleka mufirika. Abafirika tulina empisa, bw'oba olya toyogera. Kati kibuuzibwa nti no ddala baalya, tebaalya? Kuba babuuza ebyaddala balina okuba gye buvuddeko awo olunaku lwabadde lwa balaza, ennaku zomwe zaali 3, omwezi gwali gwa 5, omwaka 2021. Ndowooza President Museveni lwe yasembye, lwe yasinkanye cabinet, olukiiko lwe lwafuga nalwo eggwanga lino Uganda. N'ayogera nabo n'abakuutira ebyenjawulo ne ba ministers. Of course tegeeza nti nno omukolo gwabwe oba emirimu gyabwe giringa kati egiwedde epaka nga azzeemu okulayira ekisanja ekinaddako, but wedde officially ekisanja ekyo kiringa tekitandise okuba kiggwa, kubanga yeyasembye okuba nti egenda kuba gundi cabinet meeting yasembyeyo. Yadde abasiibula bali mu kulaba ebintu ebyenjawulo, bagenda okugoba, bagenda okukola ki. Then wiiki era yemu eyo emabega luli, actually wiiki ewedde ku lunaku olwokuna n'olwokutaano, I think zaali nnaku z'omwezi nga 29, 30, 29, 30 awo, ababaka ba paalamenti abaagwa be bakuba akalulu n'enkonda ne zinywa. Aba NUP bajjeyo ababaka ba paalamenti abasinga bali ba mu Buganda. Kati abo bonna bonna abaagwa basinkana Sipiika Rebecca Kadaga owa paalamenti y'omulundi ogw'ekkumi, kuba naye tumanyi oba agenda kudda oba tagenda kudda, but ere tujja kitegeera ekyo. Naye bamusinkana nga bali mugamba, yabayita naga mujje mba twogeremukko, tulabe ensonga ogamba embeera gye mugenda okuba nti mubeeramu mu bulamu buno obwa ddala. Kati wajjukira obulamu bwabwe obwaba MP buweddewo. Kati yabasinkanye ng'ali mu bayigiriza engeri ey'obuteetuga, engeri y'obuteetuga. Can you imagine omubaka abadde omubaka wa parliament ne bakuyita bakusomesa engeri y'okubeeramu y'obuteetuga, kubanga emabegako oli wali omubaka eyeetuga, yeetuga just because bamukuba akalulu. Aba NUP kye batakoze eggwanga lino, eggwanga lino balikoze ekintu ekyaddala, kubanga mwetukiza omuntu mulamba oyo n'agenda ettale. Kali mwayisizza ababaka ba parliament bajje, that is the speaker n'abakolako kye bayita program namba ennaku 2 nambirira nga ebogerako biri bimu, abasomesa engeri y'obuteetugaamu, ekyokubiri engeri y'okubeeramu ng'abantu ba bulijjo, yage babeere n'empisa, batandike okubuuza ku bantu. Luli badde banywa amafuta, nga amafuta ge banywa gabadde si gaabwe, actually gabadde ga bwereere, ga gavumenti, ffe tugasasulira nga baganywa. Kati gaweddewo, tegakyaliwo. Ekyani yakireese? NUP yakireese. Babadde luli nga bakola ebintu ebyenjawulo, bali bafuna obujjanjabi, bali basabye ne sipiika nti no maybe singa babayamba gavumenti esigale ng'ebasasulira sente ez'obujjanjabi ne insurance, ng'abaliko abakungu abamu kye baganye. By the way, bati bano abaagwa bonna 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 bakyagala gavumenti ebere nga ebasasulira sente bwe zityo. But bani ababireese? Waliwo abireese obudde buno, aba NUP abireese ebintu ebyo. Kati obudde buno aba NUP bagenda balaba nga betugamba maybe nga abatemu, but indirectly tetujja nti batemu, si batemu, but waliwo embeera gye balese mu ggwanga. But eraga ki? Eraga ki? Kitegeeza nti omubaka yenna, ababaka beewola ssente, abamu ne basinga amayumba, abamu ne bakola ki, ne basinga famire zaabwe ettaka okukuba kampeyini okujja mu kalulu, just okujja mu palamenti. Kitegeeza nti ojja mu palamenti y'eggwanga, waliwo byogenda okuba nti ofunayo, byogenda okufunayo ebimu ku ebyo. Kuba sente zibakusasula, oba gandi bakusasula million maybe 25 oba ku 29 oba akala 30, ebyaddala sente zikumala ng'omubaka wa palamenti tezikumala, ne sente endala ogenda kuzijjawa? Eh? Kyekyo banaffe yabagamba bano, kubanga obudde bali balwana, bali mu kulwana. Kyoba nti buli omu abadde alwana okugenda mu palamenti, si kugamba nti no kufuna kifo bakole ki, nedda. Badde kibalwanye okugendayo n'otunda ennyumba yo obeere nga ofuuka omubaka, oyagala okufunamu. Kati obudde buno baabo bali ttale, kati baleese emisayi emipya. Kati emisayi emipya gigenda kukola gitya? Sente ziyita mu palamenti, omuwala mu kazimbe aka palamenti ako, muganda wange. Kati aba NUP gye tuvuddeko badde mu lukuŋŋaana mu lusirika, bagenda mu lusirika eri ejjinja, bagendayo ne bakkaanya. Bwe yali ali mu babuuza nti, "Bannange, sipiika mugenda kuwagira mugakweta omuwa mu opposition?" Kuba obudde buno NUP yegenda okufuuka, yegenda okkiriza oba gaana, yegenda okuvaamu leader of opposition, kuba basinga ababaka abakuludda oluvuganya gavumenti mu palamenti abasinga obungi. Kitegeeza ekyo balina enkizo mu decision making eggwanga lino Uganda. Naye waliwo kye batamanyi, kuba NUP baganda bange abo mbalaba abasinga obungi basinga n'obukulu, actually baana bato abazze mu palamenti abasinga. Abamu yes bazze mu palamenti, abamu beerippayo olw'amaanyi omuvubuka ono gwe yaleeta ow'emagere, gye bayita ensolo y'emagere eyo, Robert Kyagulanyi Ssentamu oba Bobi Wine. Amaanyi ge yaleeta ge gakola ki? Ge gerippya ku buli omu. Nolaba ensolo enkadde ng'erippye ku nto, ebeere ng'egituusa somewhere. Olwedde zigituusiza somewhere, naye kati olwedde batuuseeyo. Naye nze ku lwange nyinza okugamba nti maybe ekyekwesa ekituddamu kiri ekibuuzo, bannaffe bano bekweseewa? Baalya tebaalya? Mu Buganda omuntu waba alya aba tayogera. Kati aba NUP basajja battu bano bo waliwo kye batamanyi, n'abakazi battu bano abakyali abato mu byobufuzi abasinga obungi, nti bannaye bano abaaliyo luli okusooka tubawa credit, baaliyo ne bakyuka. Abamaki bakyuka tebategedde ideology. By the way, mu NUP abategera ideology ya NUP, ate wegendereze, si babaka abali mu palamenti. Abaana abato bano abajja obuzi be bategeera obuwoomi, ideology, ebigendererwa ebya NUP. Bali abalala bava mu bibiina byebirala bategeera ideology ebibiina byabwe, bayingira nga bato nga tebabitegeera. Kati bano abaana bazze n'amaanyi naki ne bayingirawo, bategeera NUP yennyininyini. Naye ekizibu kino kigenda okuba nti kiviira ddala nti ate bano ababaka abaddeyo abeerippa ne bafuuka aba NUP kati, amaanyi ge baalina, amaanyi ge bakozesa ge galeesezza kati obudde buno ga nti aba NUP maybe bakola ki? Beebase. But bo boogera. Ekisooka, nja kuwayo ku example z'ababaka ab'enjawulo, ba Matias Mpuuga, genda mu Nambeshe, genda mu Betty Nambooze, genda ku ani omulala awo. Ababaka betugamba abo, ekyabakola kyali ki? Yali media, amawulire. Owa NUP bw'onoosigalayo, okkiriza oba gaana, ogenda kuba olidde bw'otavaayo kunoonya media houses, kunoonya radio, kunoonya TV, kunoonya YouTube oba Facebook ogera. Kkiriza oba gaana, ojja kuba olidde. Bano abakazi kyotamanyi n'abaana abasajja abo gavumenti no already abali ku abali ba member parliament obudde buno nga bakola omulimu, naye kati obudde buno nga bakyaliko ekyabakola, ekyabakola oba ekyabafuula, gemawulire gegamba gegabakola era gegabafuula, naye tebagavangamu. Ate kyebakola, tebagala kuva ku maapu. Kati lwaki tebagala kuva ku maapu? Bakola batya? Bakuba emikono. Buno obwana bwonna obudde buno ojja ku TV zonabako Nambooze, gyonolabako maybe Nambeshe, Mpuuga, nga teri wa NUP omutajja kugendayo. Okimanyi ekyo, mukyegendereze, mukirabe. So kitegeeza ki ekyo? Nti mwe abaana abali eyo aba NUP mwawangudde smart struggle because biki? Moza struggle yawedde because ogenze mu parliament n'osirika. Bagenda baliisa sente ezakaguta, ate naye ng'azigaba ebyaddala ayinza okuba by the yazibawa, naye tumanyi. Kati olina kuvayo otya ogambe nti yatuwa sente? Olina kuvayo kyebayita media, lukizanyirako media eyo strong weapon. Bino omu buli omu gyazanyisa, Yoweri Museveni gyeyazanyisa, ababaka bonna bonna abamanyi gye bazanyisiza. Omubaka okuba nti ate akyali relevant, speaker okuba nti ali relevant, Kadaaga oyo mawulire kamera tezimuvaako ziti. Kyova omukulembeze gwanga alina gundi namba PPU, Presidential Press Unit, kwata bifaananyi kubidistributinga. Kyekibayita gundi politics oba kyebayita struggle. Naye bwonoddawo nogamba nti nno biki biki biki, tuli mu struggle, simanyi tuli mu struggle, struggle nga obakutiisa, yes, bayinza okuba bakutiisa ne bakusiba ebyaddala. Eyo si ye struggle gye twogerako, si ye struggle. Bajja kusiba obudde bajja kusiba obeere mukomera, but ne mukomera eyo gy'oli bajja kwerabira, tebajja kwogerako. Naye okwogerako, okujjukira buli kaseera. Olina okuba nga waliwo akwogerera, anakwogerera wa? Vaayo gyoli eri gyebagaa ni gyoliridde, oli mu mbugunya, oli mu kulya bitumbuwa biki, amatama gazimbe, tokyayogera. Ojje oyogere, ensi ekutegeere. Other than that, kitegeeza ojja kuba olidde. Omukyala nga gundi, nga Nelson, gundi mukyala wa Nelson Mandela mu biseera biri, oli gwe tugamba, gwe tuyita hero wa Africa, gundi Mamuzano, Mamuzano Winnie Madikizela Mandela. Oyo omukyala we basiba Nelson Mandela mu kkomera, ekyo kyokka kyokka. Nelson Mandela bamusiba n'abantu abalala 27, ne babasiba ne bateeka mu kkomera ne babeera eyo. Bwe babeera mu kkomera nga bali mu struggle, but bo struggle yaabwe yali badde ekomaawo, but yagyongeramu amaanyi, yagyongeramu omusaayi, yagiteekamu money, not even money but omusaayi. Yali mukyalo oyo Mamuzano Madikizela Mandela, Winnie Mandela, yekka yekka. Lwaki teyasirika? Yagenda mu maaso ng'ali mu kwogera buli lunaku, ayogera lunaku, ayogera lunaku, ayogera. Media ng'akikozesa nga gundi, nga tool ey'okuliberatinga South Africa n'abantu bonna bonna bonna. So sometimes bawa gundi, bagamba nti no gundi bamuwadde, simanya nti no credit bagimuwadde Nelson Mandela nga hero, but the real hero yoli Madikizela Mamuzano Winnie Mandela. Omukyala yakola kinene nnyo. Kiki yakola? Teyatula, teyasirika. Kasita osirika, kkiriza obagaana. Batugaba bulijjo nti nomuntu kasa asiba omumwa bapa, kitegeeza oyo aba guilty, aba guilty. So aba temuli guilty, lwaki temuva ne mubuulira ensi? Ne bwokwata bukwasi, olaba kati ensi yatereera, oba ensi yatereera mu tekinologiya, technology development. Nokwata bukwasi bwoti simu, nokola video dakika 5 zokka, nowa obubaka, abantu babutegeera, ojja kuba olina kyokoze. Naye basajja battu, baami ne bakazi battu, bali eyo basirise, bebase, balowooza nti nno ensi ejja kusirika neyegamba eki. So bagaa nti walya ebyaddala, oyinza okuba nga walya ebyaddala, oyinza okuba nti walya. Bw'onoosirika bapa notavayo mu kamera eno, kamera yetunda, yekola, ate yekuteeka wansi. Omukulembeze wa NUP Kyagulanyi Ssentamu, tuyinza okugamba nti naye abadde asiriseemukko, naye tumanyi oba okusirika kwe ne bano nayo kyebavudde basirika, tetusobola kukitegeera ekyo. Kati oyinza okugamba naye yalya, oyinza okugamba nti yalya, lwaki asirika? Kati oba tewalya, vaayo then obulire abantu. Tebagamba nti no maybe walya, bikoze bitya, naye lwaki toyogera? Bwoba nga ali vocal, ekyakolanga kuba vocal, wakozesanga olwo gundi avenue zonna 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 zakolanga. Oba tebakkiriza genda ku TV, tebakkiriza genda ku radio, at least kozesa social media zitambule. But even up to now, okuva akalulu kaggwa ne balangirira abasajja n'abakazi bagenze mu palamenti, wangodde akalulu, kkiriza obagaana, emimwa gyabwe gyagenda gyesiba mpola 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 mpola. Era we mutavaayo kutaba kati speakership egenda mu maaso, lwesi musirise. Lwesi egenda mu maaso, musirise. Abasajja bati sente zimu kutambula, ziwanyisiganya nsawo, ziva muno zidda muno, ziva muno ziva mweno. Olanya womuyita wagenda, Kadaga omuyita wagenda. Aba NUP basirise, teri kyeboogera na kimu. Kitegeeza ki ekyo? Kitegeeza nti nno show bali mu gibalyako. Kati bali abali ababaako show, FDC balyako show, DP balyako show, NRM balyako show, mwe muli luddawa? So party erina okuba nga eri relevant etya? Nga muvuddeyo ne mugamba, "Let's utilize a media, tukozese amawulire, tukube ekintu kino." Twakikuba luli edda, mwatambula mumukuba, mwe mwasinga nga live mu nsi muno, nga live actually buli omu agyewuunya. Naye kati obudde muli luddawa? Yafadde, yaggwawo, balinga data abamu basalako. Kitegeeza ki ekyo? Siri mubaga nti oba mbavuma baki, no, but mbabuulira amazima ebyaddala. Data alinga oba temukyalina data oba ki, alinga eyabaggwako ebyaddala. Naye kitegeeza ki ekyo? Tosobola kutwala ggwanga mu maaso ng'osirise, ng'okeepinze down. Ensonga ki? Abasajja bagamba waba yakalya bwati, bwaba yakalayira, atandikirawo yakoma nanga okubanga agenda mu maaso, agenda mu maaso, agenda mu maaso. Kati just imagine singa NUP egenda okuba nti erayira, nga 12, maybe 12 erayira. Sanga tebasirika, tebalina kyeboogera na kimu, se basirika, gavumenti nejja ne basirika. So tubalinde akalunga kazzeemu akanajja, debaneka okuba nti bavayo okuba nti boogera kyemwagala. Ekyo kiba bwe kibwe kiri, then kitegeeza gavumenti eba egaanye. Abaana balina okukola ground work. Ground work yaliwa? Bakolanga ebintu ebyenjawulo. Waliwo ebizibu ebiruma abantu ebyeddala bikyaliwo nakati. Bwabanga bati Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yabyogerangako luli, tebyavaawo, bikyaliwo kati. Bwabanga ayimirira n'ayogera, ensi nemukkiririzaamu, naawe amukkiririzaamu, osobola okuyimira n'ogamba ensi yaffe eri bubi because of ABCD. Tolinda ye kennyini ye yakoleeza omumuli, mwena mwe mugende mwemukolezako butoki bwammwe, mujje nga mumulisa oleda, bamulisa n'abalaga ekkubo, path gye mulina okuba nimukwata. Kyekitugaa nti nno kikiri ideology eri. Kyenagee nti nabo abakulu bali abamwerippako n'abatuusa gy'abatuusizza, abasinga obungi nti baliko ati obudde buno kimanyi bali mu kutuusa byabwe, wabula si bya kibiina. Balinga ekibiina kyalina nakyo bikiyo kyagala okuba nkituukiriza. Kiki kyegamba ekiri okubeera eddoboozi y'omuntu omunaku asembayo okuba kyebugamba nti no voice to the voiceless, nga bannamawulire bakola. Nammwe gwe gwali omulimu gwammwe kuvayo kulaga mbeera mbi, kuvayo kulaga, si gwekalakaasa, because nekalakaasa oyinza okugamba nekalakaasa bajja kunkwata biki biki, we nayambala red bajja kunkwata bateeke mukomera. But ebyo nebino bino bibeera mu nsi zonna zonna. Then toyambala red. Hey, but kozesa omumwago si gwa red, omumwago ebigambo bigenda okuba bifulumizibwa bye biruma abantu. Mwayagala enyimba za Bobi Wine muzikuba bikoze bitya? Zalingamu amakulu nakazisemu amakulu. Baga yayimbanga ku kintu kyonna ekizibu kyennyini ekiruma omuntu. Kati lwaki noba otunda just luyimba lwe? Kale jjamu ekigambo kimu kyoba otambulirako olandireko ne musirise baga nti no mulidde, kitegeeza mubanga abalidde mubatisa amatama ebitumbuwa muzeeyi byabawadde. Kati tukakasa nti mubibatise, muveeyo ensi ebategeere, ate mukalinga omumuli ogwa mukama mmwe gwe yateekawo, Principal Robert Kyagulanyi Ssentamu. Other than that, onakikola ekyo kkiriza obagaana, mulidde mulidde. Ah, nze mbasiibudde wamma. Ebyaddala musirise, kubanga luli edda luli nga mmwe mutunoonya nga bannamawulire, nga munoonya mwagala oyagala mpe obaga nyigawo nyigawo neza dakika 2 zokka njogereko, dakika 2 zokka njogereko. Naye olwamala obba wa kalulu, kati okuba essimu y'omusajja tagikwata, tagikwata n'okuba newaweza message tagiddamu, aba akulaga nti agirabye tagiddamu, nogamba abasajja no bali kukiibya ddala. Kati omuntu wavayo nagaa ddala mwalya, lwaki ddala ddala oyinza okugaa nti teyalya? Kuba mulimu abasajja nze bemmanyi, abasajja ddala kati nga tulina omusajja gundi Geoffrey Lutaaya. Ye Geoffrey Lutaaya wakubanga ebidongo buli lunaku, kitegeeza okwogera okumanyi buli lunaku osobola okuba nti oyogera, ekitegeeza nti emabega w'omuzindaalo tojja kutya. Lwaki tova nojja noyogera? Lwaki tova nojja noyogera? Oyinza okugamba maybe abanonda bo mbalaba mbalaba, nejjukira luli wakozesanga media, media oba ogikozeseza, vaayo kikube Mukasa Rosias, Mukasa Rosias, vaayo abaana bakunoonya ne bakusanga, maybe bakusanga, maybe waliwo ekizibu ekiguddewo, biki byonna byonna ebiguddewo ne balyoka bayogerako naawe. Naye nokyavayo kuba nti ogenda kuba ki kwogera kuleeta message ogiwa abantu. Mwaddawa mwaddawa ebyaddala. Joyce Baagala, for example, Joyce Baagala wali mu mawulire, era gwe wasoma, era oli munnamawulire ebyaddala. Kitegeeza ki ekyo? Nti olina opportunity. Tewali TV, tewali radio station kwotigenda genda bakugobeyo, tewali gwogenda kubira simu aleme kuwa program, taliyo wano mu Uganda. Naye njagala ombulire, bukyanga bakulonda wagenda ku radio station oba TV stations mmeka? Bw'oba ziba ziyinza okuba teziwera na 10. Kazibe Bashiru Mbaziira, ii muganda wange, ebyaddala gwe kati waliko ne president w'amawulire, kitegeeza nti newankubira esimu nga, you know what, baba oyogera okukyaza, muleke nzije, nsobola okugamba jangu okole program oyogereko eri abantu, naye tokikola, wekwese ebaba ne bagamba no walya nga ate mutanga okuba nti mukayana. Lwaki mukayana? Abubeka Kawalya, obadde so vocal, oli vocal parliament egundi, house ya gundi KCCA, mubadde mwogera ebyaddala, mwogera naga omusajja oyo musajja nnyo nnyo nnyo. Naye ssebo oli okunoonya okuteeka ku show oba okuhostinga ku show nofuuka musugwekanyanya, musugwekanyanya. Ebyaddala bane mukoze bubi nnyo nnyo abantu. Naye kino kibaga mama mbadde mwekwese nga ti muwame ebi mutya. Ekisooka bannamawulire tebabasaba ssente, tebasaba ssente ng'abalonzi, ate ne mutidde temuva kuba nti mwogera. Kati nibaga nti ate mwalya, nako okuba nti muyomba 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 oba temwalya, where are you? Mujje mutulage, twagala accountability. By the way, sinze mbasaba accountability, accountability abantu bagibasaba, tebabasaba ssente nedda, baagala bye bakulondera obeere nga osobola okuba nti obyogerako. Tolina genda ku palamenti ya floor bakuma akazindaalo, kubanga ebyaddala mu palamenti bakuwa eddakiika nga 2 zokka noyogera. Naye wano ebweru ojja ku mikutu noyogera oba n'essaawa namba oba 2, oyogera oli mu kubuulira bantu. Bw'okola gundi, bw'okola okutta essimu yo, kale bw'oba nga kiri expensive okutambula okugenda ku TV oba ku radio, okugira kwala essimu yo weereza obubaka gawa, naye tulina okulwanyisa kino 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 kino, kuba principal yabyogerangako ng'ali mu kalulu, yali mu campaign. Hey, sometimes etwogerako muyinza tugamba tuli bagundi, tuli bagundi, ffe tetulya, ffe tetulya, tetulya, mmwe mulya. Kati bwe muba temulya muve mbulye ensi temulya. I'm out.